Nze waso Emmanuel Mujebai. Ngaduchi aliku nsonga za COVID-19. Omuchala omumbejja we Tooro. Gwe bayita Ruth kugonza miaka nkaga mwebili. Omuchala webambi yafudde COVID-19. Edanga yafudde mudwaliro emulago. Omuchala nabasinga temumanyi. Mwali temumanyi. Na ye akufana nike akukemulaba nomvuko mto. Ka trendinga nyo. Wiki sisatu wezise mabiga. Ngechika trending sa. Chiva kumbaga. Eyakole wakatiwe kumiaka kaga mwe vili. Nomufubuko mto miaka jaringa vili mweta. Okusezile jayo gilwa. 25 years of age. Ngachitegeza. Asingo mfubuko ne miaka. Ekita kwa nsue miaka ana. Ngajimusinga. Na ye nebe kubembaga. Nebe kubembaga. Ulitimuni wachitegeka. Nibachara ne mulubidi ere nsonga neziba nga zitambula sede ifana so chatwe ndinga nyo nga abantu beunya ennono nempisa waje zalaga ndi omuchala ku miyaka je nkaga mwe biri atandika ato okagala omvubuka owe miyaka abiri mwe tano ensi eragawa kichasi ngo trending se nyo story eno ne clip ebintu byali wali foot put watch tegera akafani ka trending nyo bambi daba muita anti coxy coxy Bakoksi wa nwewe ya batu wa nene wa chivati gilikika. Bamu ita koksi. Inyali bamu tumu mchalo no. Presensi kugonza Ruth Amoti. Mbwacho. Mnange ya sobudo kubanga afa. Ngechamuse keka uka kano. Aka COVID-19. Mwe katumune kamutugumbu de. Obulambwe teka sobudo kubanga. Kamumule kira. Mwe chitegira. Ila kachitegiza chitno mwami. Ni familia unana mamu itorode. Bali mu quarantine basolo kubanga beke bejezibwa ate nabo bali me okusaka mbinga ku bulwadde buno wa COVID-19. COVID-19 atanya abantu abakulu okusinga. N'abata abatta naye abakulu bo banafuwa mangu myaka nkaaga kudda waggulu kyovola ate bo beewala nnyo. COVID abavubuka abato fe tumuyisaamu amaaso. Neeze abantu bensisinkanyeko nga bantu bavunaanyizibwa myaka 5 plus. Muganda wange kikwatagana COVID tebakisaagisa. Tebakisaagira na myadde. Olwengira makage naba mungalo olutula mutoka ya fuira wotu de owoshitegera tomalaga musembe atajja ko maski so achaita COVID ekyo kusaga abantu bafa bafa ne byaddala ngabo okyulira people are dying off ne bakubade bana Uganda mbote bachaganya okukiriza olusi bana Uganda tobanenya kugana kukiriza COVID yono baganya okukiriza olebyo byebalaba ebitali kiriya for example abatekesa COVID abatekesa amateeka ga COVID mu mbeera mulaini nao bali byabwe COVID yako amateeka ga COVID gakwataka abamu abateeka bakwata social distancing ena byekolako abateeka bakola kodo gendo kulabanga betuloza ama government ataba ino teeka amateeka gano mu nkola nawo tebakola ki tebefa tebafayo ate bo bali yao babira bange byokusakati kino kivide ko nabato kubera bati nenga COVID wali ojagena omusagise akulibanguzike. Nous avons ce manuel.